Omulamuzi Lilian Bukyana okutuuka okugoba omusango guno kidide yali meya w'ekira Mamerito Mugero okuteekayo ekiwandiiko ng'asaba omusango guno aguggyemu enta olw'okuba nga takyalina kyagwetaagamu. Omulamuzi olumalirizo otegeeza abantu be Kasokosa babadde mu kkooti nga bano babadde bakulembeddwamu kansala w'ekireka David Ssekizivu ne bafuluma mu ssanyu era ne boogerako n'omusasi waffe nga bwe bawulira obudde buno. Buddewo obwaleero ndi musanyufu nti looya wange ekintu nga bwe kitandika era bwakimaliriza yansuubiza obuwanguzi mu musango guno ekyamazima mulozezaako aye bulina wega nti basonyiwe tamanyi kye bakola Mamerito nja kumusonyiwa mu mwoyo mulungi. Bategeeza nga bwe bagenda okugulawo emisango egy'enjawulo ku Mamerito kubanga bamalidde ebiseera bingi ng'ate ayonoonye n'amannya gaabwe nga bavunaana emisango gye batazza. Nze nina enteekateeka nti sigenda kumuleka bulesi agende ebbanga ly'amaze nga mmalidde kubanga tumaze ebbanga ddene myaka esatu tuli mu musango. Nze nali mmanyi nti ajja kujja agambe kkooti nti bye yagamba kkooti yali awaayiriza. Eyali meya w'ekira Mamerito Mugerwa yatwala abantu be Kasokoso okuli Umalumugalia, David Ssekizivu ne Haj Musa Sulaiman Ssekigudde mu kkooti e Nakawa nga bavunaana emisango omuli ogw'okumukuba, okumulumya n'okwokya emmotoka ye. Bino byaliwo ng'ennaku z'omwezi ttaano omwezi ogw'ekkumi n'ogumu mwaka 2013 Meya Mamerito Mugerwa bwe yagenda okwetaba mu lukiiko olwayiriitiddwa Afande Felix Kaweesi okwogerako n'abantu b'e Kasokoso ku ttaka lye baali bakaayanira n'aba National Housing. Damba Taddeo yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.